Alright, manager wa muyimbi Dr. Jose Chameleone. Hey, abasinga mumumanyi nga Mutima, ngera nga amanyage ya matufu ye Robert Jackson Nkuke. Mwami Mutima ono, agenze maso naba ngate azimbira Bakadde be Enyumba. Ebiroto byawe eri nyumba erabiko bulungi. Omwami ono aza managing Dr. Jose Chameleone ni bangi iliwerako. Era nga koze chamanyo kulaba nga Dr. Jose Chameleone music we atambulira ddala. N'okubanga ateera atuuka wano waali. Omwami ono yagenze maaso na postinga ku mukutu gwa Instagram nga yeebaza Katonda ku ennyumba eno gye yazimbidde Bakadde be. Naye ng'emabegako ennyumba eno ebadde tennaba kuzimbwa kuteekebwawo. Bakadde ba mwami Mutima oba Nkuke Robert Jackson ababadde babeera mu kitundu ekimanyikiddwa nga kyabakuza. Ekino kisangibwa mu Masaka era abantu be Masaka ekitundu kyomuyinza okuba nga mukimanyi. Yagenze maaso na postinga ku Instagram ye nga Mutima alaga essanyu n'okusiima okwebaza Katonda ku kino kye yasobodde okubanga nateera atuukako. Yagenze maaso n'agamba nti "Nothing has given me more joy than seeing my parents smile, even more fulfilling when I'm the reason." Nagenda maaso n'agamba nti "With God's grace and in my small way, I managed to build my parents' new house, a much better one than that grew us as kids. In the same way, small ways, I pledge to do more. God bless you always, Mom and Papa," he posted. Omuvubuka ono yagenze maaso neyeebaza Bakadde be, neyeebaza Mukama Katonda okumusobozesa n'ateera okulaba ng'atuukiriza okuzimbira bazadde b'ennyumba n'abateekaka kamwenyu mwenyu ne basmayiringa oba ne basanyuka ku lw'ennyumba gye yabazimbidde. Era n'agamba nti yasobodde okuzimba ennyumba esingako eyo yabakuza oba gye baakuliramu oba nga ennyumba gye babadde babeeramu ng'era bw'ogirabaawo ennyumba ekituufu ebadde eriddiso era ebadde ekituufu. Tewa maanyi oba tewa ssanyu naye ozikompeyaringa n'eri gye babazimbidde oba ennyumba eri eyawedde eragira ddala nti ekituufu ennyumba egumidde. Omuyimbi ono manager ono ebiseera ebisinga bamanager bagenda ne bamanaging abayimbi sometimes ne babanga tebalinaawo nnyo bonga bo kye balaga oboolyawo nga tebaagala kweraga oba kwemulisa naye ng'ebiseera ebisinga baba n'akasente. Era abantu bagenze mu maaso ne bayozaayoza omwami ono Mutima ne bamugamba kye yakoze kyabadde kirungi nnyo nnyo nnyini ddala. Bamugamba webale ku lw'omutima omulungi, abasinga bamugamba webale ku lw'omulimu omulungi gwe wakoze, abasinga ne bamuyozaayoza. Naddala ateera ku sayidi y'abazadde bagenze mu maaso ne balaga okusiima kwabwe eri mutabani waabwe. Kiraga nti teyabeerabidde era nga yabadde agezaako okulaba nga atuukiriza okubanga abawaako essanyu n'okubaddiza ku ssanyu okusinziira ku ekyo kye bamukolera.